Ekkanisa St. Peter's yamenyeddwa emaze ebbanga erisoba myaka ana ng'eri awo mu ndeeba. Kakati y'omuntu oyo oba yeeyita nannyini ttaka yazze buzzi n'amenya ekkanisa n'eddiza ekyo. That is the mistake you make. Eyo nsobi nnene nnyo. Teyazze buzzi. Yayita yayita through kye tuyita process of law. Kwogamba nti waliwo amateeka agafuga ettaka. Naye ate waliwo ne kkooti ezigateeka mu nkola. Abaamenye ekkanisa bayita through the entire process of law nga bayita mu bannamateeka abaabwe. Ne Church of Uganda yali represented. Omusango ne gugisinga. Kkooti n'esalawo ekkanisa emenyebwe. Ettaka lidde wananyiniyo. Basoka ne bawa ensala. Mulamuzi yawe ensala nti ettaka lya nannyini lyo era limuddire. Kati ono n'adduka mu kkooti ng'ayagala okumenyawo ekkanisa ne bamugamba nti actually omulamuzi yagamba nti ky'ozze okusaba kibadde tekyetaagisa kubanga kkooti bwe mba nkuwadde ebibyo nti bikuddizibwe gw'omanya oba ebiriko obyagalako obirekako bw'oba tobyagalako obijjako.